Nza kankubulira ebintu bye mukola. Wasa mukazi wo mu nyumba yo, famire yo, wasirike. Ng'okakasani. Senga byakuwasa kuzirika senga mikolo bagikola tebayita abantu. Bantu bameka be bayita ku mikolo. Bayita abantu kale senga tebayita ba cameraman. Kati koloti we bali nyowe bali liddala. Bayita abantu ku mikolo. Na yero oyita mikwano jo. Eh? Olaba nti kushala sobola okubeera ku kyalo gy'obeere wamwe. Tosobola kuyita kyalo kyonna kimalayo. Kuwanika omuntu kuyita nenzira mbamuwanikidde bakyali banga banfollowinga mikwano gyange nayita ku mikolo. Kataata awo toyina magezi. Kubanga abakufollowinga bonna wabayita. Ne bakakasa nti Jose awasizza gundi. Bano bakala emmere be mwaleeta bakuba ebifaananyi muteekemu albamu zammwe mulabe kiteekeko ne ku internet. Internet ate olaga yaani? Mikwano gyange jajja. Ate kati jajja tegyalaga. Gye batukubamu ebifaananyi ebinyuvu. Kati nno bwe munaakitegeera nti ne muyita ku mikolo nabo babeera tebabaagaliza. Mujja tandika obufumbo bwammwe bubeezanga mu makabada. Nze nkubuulira. N'olaba omuwala afunye omusajja amubakuba. Buli kaseera amujja yamubakuba. Nina obeezi ntondoma abatalina basajja ate. Era ndowooza munnange ndo. Ngeri gye bakyaye nnyo. Kati mba temwagala kulaba abantu baba bali mu ssanyu. Mwagala kulaba omuntu ng'ali mu nnaku. Anti kati kankubuulireyo nti teri ku nsi kuno muntu ali mu relationship nga yeeyo gye yasookamu. Yes gye bali naye batono. Gye bali ate n'ekyabatono saagala kirumiriza. Naye era naye gwe relationship gy'olimu nga muli basanyufu. Manya nti essaawa yonna. Ekyo kintu kamunaakitegeera nti buli kintu kiba n'entandikwa n'enkomerero. Oba kiwedde bulungi kirina okuggwa. Oba bubi kirina okuggwa. Entandikwa enyuma fulye mayagala nze nange sirina buzibu okutandika relationship. Ntendera nnyo entandikwa. Entandikwa enyuma. Etya? Munyumirwa amakulira ku masimu amatwala awo tu buli kimu omuntu kyagamba kiba kinyuma. Kati kankubuulireyo. Nina abantu benjo kukubuuza nga baserebo bamanyifu. Naye nga bakazi baabwe tebabatimba buli kaseera. Mutimbe we kyetaagisiriza. Naye bwe natulaga nga luyingidde kinabi. Natulaga nga muli mufumbiro. Gani atatimba ani? Ha? Gani atatimba? Bangi. Gani? Ani bannange. Munoonyeeyo. Nawe nnoonyezaako oba mayi. Nze bwe lwe manyi atimba. Nedda ssebo. Aluna mu biru. Mubiru. Mbuliraako bwe yatimba bakyala be. Alina bangi naye mbuliraayo bwe yatimbayo omu. Ayinza okuba ayina basatu oba bana. Naye mbuliraayo bwe yatimba nnamba emu oba nnamba bbiri. Naye olowooza taliiyo azadde n'abaana bakuze. Ani omulala bebekuulu naye yeekuumye ne mukyala we. Yeekuumye naye asigala atimba. Asigala atimba naye era tosobola kungamba nti bwe yatandika eri ne kati waali. Kati ya timbolo kuwa mumumanyi no mumanya by the way. Nti mwe mumunonya. Tuogero gambye. Teri abaserebu tebatimba bakyala. Tebatimba naye kimanyi bebe kuru wabeera mwe munonya. Nti yuno munonya kubanga star. Kati kale leka abantu bakunonye. Era teri agenda kunonya nti watimbye. Era nabo by the way kibajjayo ne bayomba. Kubanoonyanga. Kye kibatiisa n'okutambula babiri kubanga bakimanyi mmwe. Muzunga nga batalina byakola. Mugenda kuba obugido abyakola ati nga mumukubi. Tubiina ati gwe omulimu gwaffe. Mukisusa. Kati olaba rape. Olaba nga rape. Rape agenda funa obuzibu mu nsi muno. Nti n'omuntu atamumanyi. Nga badde tamumanyi. Abeera ku social media. Kimubeerera mangu okumutandika omunoonyerezaako. Agamba n'omuwala. Buli sawa abeera ayogera ku bbaawe napasitinga kano napasitinga si mu bubi. Nze rape mwagala nnyo takimanyi naye si mu bubi naye waliwo ekisukka ky'omuntu omuleetera n'omutima omubi okubeera mu kisenge kye n'agamba kanninde. Muyina bubeezi mitima kati mutabanyeko ku mukazi we gw'alina mbu lwakubanga. Beera naye mu nnyumba ate mubatimba ate bwe bakwana ng'ate mukaaba. Gw'ovuddeyo omukyalo munyweza bannange ono muyitirivu bannange bwe tubeera naye mu kisenge bannange musufu bwe bamunoonya ng'ate olaajana. Naye kati oyogedde ku rape kale omwogeddeko naye lindeeba y'omulaba. Ate kambabuulireyo abantu kye mutamanyi naddala abakazi kye tutamanyi. Bano ba anko baswaza. Si fenna kubanze siri. Ekisookera ddala abasajja teboogera mazima.
Omusajja ayinza n'okukwata n'akwanjula nga bwe twalaba reipi bwe bamwanjula ebintu ebiyitirivu naye ng'ayina ne mukwano gwo gw'ayagala. Mukwano gwo? Yes! Ng'ayina ne mukwano gwo gw'ayagala. Kaakati gwe n'olyoka weetimba nnyo nnyo, jjukira ye yakikukwese. Ne mukwano gwo naye takikulaga nti bba wamulya. N'olyoka ovaawo ne weeyisa nodda eri bw'akuweereza akameseji n'okaweereza. Kati otonenya musajja. Oba mukazi tonenya musajja. Nonya mukwano gwo lwaki teyayogera? Njiki? Mbu bba wankwana. Kati gwe kankubuuze. Singa oli mukazi bindeeba nakukwata nakukwana ng'oli mukazi muwala. Ogaana bindeeba batagenda kukukwata. Ng'ogaana otya? Ekizibu ky'abawala mwana. Ng'ogaana otya? Ogaana wakwana ng'ogaana. Sure. Baana bali eyo banoonya basajja bali successful nga bindeeba kwana ng'ogaana. Sajja akwana. Bindeeba successful. Mundabika. Ffe kye tulaba kye batulaga. Sajja tava ku nnyonyi. Musajja takola atya. Ng'ani yeegomba oli akola mu owino nga bindeeba waali. Abantu bangi abatava ku nnyonyi naye nga tebagira. Nedda ssebo. Nedda ssebo eno society gye tulimu terimu wala anoonya muvubuka ali bubi. Okuva obutakufa ku kinyonyi kitegeeza nti yo financial estate. Nze simanyi naye kye mmanyi nti teri akola mu owino agenda ku nnyonyi ono nayo ki? Kusuubula bwo. Geze tebeera. Sinabanga ne nakati gwe bajja Dubai. Oba ogenze kusuubula owino wali abatunda engoye. Abagenze kusuubula. Era oyo abawanjawulo abeeramu owino just mu owino aba alinamu location just naye level era waggulu. Okitegedde? Naye bano abasajja abawaza era oyo owowino agenda n'asuubula e Bulaaya kubanga era owino engoye ze batunda ye bazijja Bulaaya. Oyo aba ku level ndala era wakwana togaana. Okitegedde? Be basajja be baagala ennaku zino. Abaana abawala baagala nnyo abo abasajja n'abatamanya omukutte akasente mwekali buli kimu akiyina kitegeeza ne munno gwe gw'ayagala omukutte omutimbye buli kaakuwadde yampadde essimu yankubidde essimu n'angamba ngende Dubai kaakati yampadde obugoye kaakati mwehane muntu abadde London ate kati obirabye abikulaze kati ani gwe obiraga anti kati oba olina essanyuka obulireko munno musanyuke mwenna. Kankubuulira abantu abamu munenya abantu nti balina emitima emibi naye mwe mugibaleetera. Mwe mugibaleetera. Abantu abamu. Tasanyukeko nga mukoledde ebirungi. Jose, nze njagala nkubuulire musobola okuba ng'olina mikwano gyo bataano. Naye okimanyi nti kuyinza okuba kuliko ogwa akwagaliza. Era bw'oba tolina mmizi mu mutima gwo olabye. Abantu abamu tukulidde ku mpaka. Tukulidde ku mpaka, tukulidde mu mbeera mbi. Ebirungi tubirayo bukulu naddala abawala abasinga ebirungi. Komwe, komwe. Katuirage. Nti buli kalungi k'ofunye k'okankube. Nze nno gw'olaga, sirinayo yadde nsiiyako wadde nti mwe. Onsinikirako ebinyo, mba nti kakati yangambye, mwisa kati yampadde nnyumba. Kati awo, oli mulogo. Abaana abasinga. Abasinga tuli balogo. Lwaki? Nammwe mutufoosinga okubeera n'emitima eminafu, emitima emibi. Lwaki gwe buli kofuno okapostinga? Lwaki buli kofuno okandaga? Beerako n'emmizi. Kankubuulire y'omusajja gwe wafunye wuwo. Nze nina lekyo ngamba abawala. Abawala n'amwe abalenzi. Omuwala bw'okeera ku makya ate kino kitwale nga kyekyo. Bw'okeera ku makya n'ofuna omusajja n'agenda okwanjula ewammwe. Ne mukola omukolo ewammwe ogw'okwanjula oba embaga. Abantu abasanyufu ku mukolo okwo kuba akaaba. Kubaako basatu. Ng'essanyu liviira ddala ku mutima. Babeeraba bw'oba olina omukisa nga bazadde bo bombi weebali babeerabana bw'oba nga muzadde wo osigazzaako omu oba nga muzadde wo toyina bw'oba toyina muzadde wo abasanyufu mubeera babiri bw'oba muzadde wo nga waali muzadde wo baba weebali bonna abasanyufu mubeera bameka igwe nannyini mukolo omuwala n'omulenzi omuwami awasa ne maama ne taata bokka bokka kino mukijje ku nze nti ne metron gwe waleese naye asobola okufuna enkenyera asobola okufuna ekirowoozo n'agamba bano nga basusi nze maama kuba gwalina tabimukola bye bakukola ne bestman gwe waleese emirundi emeka gy'olaba gy'omulabye mmwe mubimanyi stories mmwe muzikola nga bestman yayanjudde omukyala gwe baali gwe yali ku bestman ku mukwano gwe n'addayo n'ayanjira mukyala we kati bestman eyo aba yali musanyufu ku mukolo sobola okunga nti aba yali musanyufu
metroni tubirabye encha negulonga metroni jaddamu nakola omukolo nga aliko bawa munnego yalera ko metroni chitegeza bwokola omukolo abantu bana bibabera abasanyufu kakati totukuba nankaniyo mama wo kasitamanya nti erago obokubira kakasimu nti kati no mami omanyi ekiriwo kati antwala Dubai kakati no mami angambye agenda kundetera yakalabu bweka chitya kati awo mugume mukabe ayayayayayayayay mugume mukusiba kazi bokka nabasajja bwoba temusobola kusirira lavu za mu makabada nga mwagala zitambuliza kuffe ate nno munnange fena tulina abasajja naye tetubatimba buli omu alina ensonga ye lwaki tatimba kati nze ntimba omukyala wange nze mba nina ensonga zange kati nze omanyi lwaki sitimba mwami wange sisobola nyinza nokugaana otambula naye omanyi lwaki nsobola okulowooza nga wange nga si wange kuba abasajja bo balimba naturally bo balimba tukimanyi ata ayinza okugamba nti ompositinga tasobola kugamba kubanga bw'oyaba wanaga nti ompositinga ojja mubuuza lwaki lwaki sikupositinga kati nze simuwa buzibu bwa mubuuza kuba nkimanyi nze kye nasooka otteeka mumutima gwange kiri kimu teri musajja atayenda bakazi mmwe kakibe ki kaabe lubaale kaabe katonda kemuliigwe otteeka ekyo ekintu mu mitima gyammwe nti teri musajja era nze nkyogeranye nga omusajja atayenda aba alina ekizibu aba alina ekizibu kyasirikidde just abamu babeera contented kizibu ngai contented ne mukazi we talina buli kyayagala mukazi akimuwa osobola okulaba contented emyaka nga ebiri esatu wena n'otendewalirwa kati gwe kimanye nti nze omusajja wange simupositinga simulaga mu bantu kubanga nkimanyi nti wange naye akimanyi nti anina kati mulagaana mulagaana mama wange amumanyi famire yange emumanyi kati mwensi mumwagaza ki wammwe naye kati bayire nga tenagenda wantu walala wonna warabye bawalwa ipi nga ayine kasayini kusaasira muyita bebu byebyo bannange ekisooka yadda tetwewa kitiibwa ekyokubiri kye kino kye ŋŋambye nti omusajja wo bw'aba alina byakukola bisirikire naye bwona otulaga ebirungi ebimulimu ffe tujja kujja naffe twagala obbiraba kyaleese kusaasira ku bawooli kuba oli asiiba muwana ku ttivi oba oli awo kubanga kusaasira mukazi si mukazi kusaasira ayina ebintu byonna omusajja bye yandyetaaze kubiriwa oli omwana ayimiridde ebina ayi kusaasira ayimiridde kusaasira nga yayambadde akagoye akampi abasajja emutima guseseetuka ne guva mu kifo tegusobola siga nze nali mulabyeko kati weegumya kati mwenna kusaasira ayina ebintu buli musajja yenna bye yandyegombyeko abalala mwegumya bwegumya naye buli musajja yandyagadde omukazi afaanana bw'atyo ekisookera ddala ali financial stable oba musajja amwagala ku ssente kusaasira tali bubi anti ngamba oba bindeba nga ayagala kwono kisoboka nakyo wadde nebindeba tali bubi naye kisoboka ng'ono ono alina n'ono alina balowooza webanakwatagana bati bajja kubaako kye batambuzaani anti VIP amulina ebbanga lyonna VIP amulina ebbanga lyonna amulabye ebintu byayina tebimanyi byakusaasira ebiki ebintu tonkubya VIP ayina yakula bulungi nnyo ayambala n'anyuma nala akagoye kamutuddeko naye okugamba nti ani asinga ani eyo sigendayo just kyemmanyikirekawo obufumbo bwakusaasira awo kuba tosobola kubeerana na muntu mubiri n'omuyita bebu nga tewali kiriwo awo kuki awo olwoisooka mukwano gwa bebu ate bannaye n'ekirala kye ŋŋamba bakazi tuleke kuddira nnyo basajja baffe olw'okuba teboogera ate tubayiseemu amaaso wakati kusaasira ne waba tayagala bindeeba ku buvidiyo obutambula tolina bwonyonyola bantu nti oyo mukwano gwange twabadde bwe tutyo tosobola famire y'omwami wo ebintu bino babiraba nga bitambula bagenda kukuggyamu ekitiibwa bagenda kukuggyamu obwesige
Era rape ye amanye ngeri gyagikolamu eri wadde wana omusajja kumpeo. Rape ye. Maimani mumuleke. Zende stanya tonga bakati bufumbo buli. Rape ye kyamazima kye kimugwanide. Kimugwanide bye ngambye tomulisa nnyo musajja wo musajja wo. Gwoma nyiri yakwagala gwoma nyije yakutuuka gwoma nyife tulaga. Buli bwono tulaga nange nja kwagala anje unange nzijanja gale byakwagala ebyo. Oshitegera. Kye kyale so kusasira. Maybe kubanga kusasira mukazi. Bimbe era musajja. Abakazi buli mukazi ayagala okwagalibwa. Buli mukazi ayagala muwe kirabo omubeererawo. Kati kusasira labika wazze wa bimbe balaba engeri ha. Akakasajja kale akakamanya omukwano era EPS benya. Nakaina manyi kisajja kaina manyi. Ago simanyi. Kubanga tenda kuzina manyi kisajja tegakyayamba.